Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okusiba kumuno okulya kuchi? Okusiba kumuno okulya kuchi? Kale. Ababa uri ega bomanyi mbote baluwa. Okusiba kumuno okulya kuchi? Okusiba kumuno okulya kuchi? Okusiba kumuno okulya kuchi? Warning to you. Warning to you. Never in a office of PC. Waluganda, orina fe. Ndi namwe paka jeshigwe. Empaji kuojiri. Yobu siramu. Hey. Neo kutenti sijiti. Ah, you are deceiving. Yono enyini. Yo. Ne musiramu, tuwesibyo korina fe. Ndi namwe. Oli mu kintu kino? Mwendi fa bakitandi. Daina. Masiramu, tunatero tuka tugenda okola ki? Era kye nsaba kimu, bwe tuba nga tutandise okulya, tukuume empisa, tokwata mu lusaniya lwa munno. Mukitegeera baganda bange, kulya na kukuuma ki? Kulya na kukuuma ki? Director yono naye mukuru director erabye nkumenyeramu abavubuka be nalonze osaba abemanyi bintu bakikoze bulungi koze yo muvubuka akoze eki akegaseeko era director abavubuka baweriza utsi banaye nsanyuse nnyo mwebale kuzanya kye mukoze nkyagadde kibadde kirungi nnyo okuzanya firimu kintu kya muwendo nnyo mu ggwanga lyaffe n'olwekyo mbadde nsaba namwe mukikoze tugenda kukiddamu okuva mu ntandikwa gye mwavudde action banaye mwagambye tugenda lya mmere kati ate tuzanya firimu muganda wange onatusonyiwa nakubuzizo olinaffe ng'ogamba okola ki waluganda olinaffe ddinamwe Katuli bazanye ba filimu obadoze kulya mmere wano bikusaze iyo zike era max rolling action kusiba na kola chi yobe mumu bintu bya musiru walira ku bana ba bantu mwe basiru mwe bajja basi ba kati liyo naje tuvude mu zanya filimu zanya filimu wano mwe mwa Yeah! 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 Sorry, may God not allow them, may them kill me. No.